Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasu zote wa CBO tani jesu nzi wakutulaba. Nudi nintega again ne chano ya feno. Tue wagiri. Chano erin nurudin nintego bantege nurudin. Subscribe. Like. Atene muno mvulidi. Buli lunaku nja kubanku ongere HPA. Lunaku uluwa liru. Njagade ntunulire ku nsonga za munange suna beni. Suna beni erinya lye ligwayo owebinyanya nyanya. Erinya suna abo kwata beni mu mutwe gw'omuntu yenna gwe bogamba suna beni. Ekigambo kijja mu mutwe binyanya nyanya. Binyanya nyanya ye ndongo eno gye tumanyi. Erimu masako oyo mungi. Tabula ebintu tuma sepichi, butasa, mabafu, babi kubira mbina mwusu. Omuvubi achili itachibero. Aha, kati endongo yu masake ya suna ben. Butogo. Omuvubi achili itachibero. Kakati ye suna ben. Ere endongo ye ya ajire teka Kampala. Ngekubye nyo masaka. Ngeratu etwali kwa ya maru. Banawai, abe fukura. Ngetuwa ya abantu bano ba makanika, ba gali, ba tuunda. Ba boda boda. Ababa na dali ye masake wale yu. Yedi wa feko chiraka yu. Aha. Suna beni abana amaro ge masaka. Agakuba kupuke de ready. Abantu bagamba. Oyo suna beni chibi bintu bie masaka. Badijewe Kampala ni bagamba oyo fala. Nendo chaku watayo. Andi chengu zimbira. Bagamba oyo fala. Eno Kampala siwa. Simasaka. Suna beni ngakuba ndongo yekubuke de radio bwatumira abantu bwakola ki ngakola ekivulu ekisooko lunaku nzikira suna beni yampaako ku sente mu ngalo zineze ekivulu nga asikayo busisi bwati ngazilinga asikayo twalonga ebiri kitundu nga za manda nda aha bwokwata mu rusoggo obachali wangulu kubachali wa echa wangulu kukwayo naji kubanga alinga ekivulu kya radio yene munne mbazira tone. Abantu bagamba nowe masaka ayingidde ki Kampala. Kaje sawe nonga fast forward suna beni teridi jamu erijjako obawe Kampala obawe kololo basi obawawa achukuba nakimaliriza anti nze nabagamba ekintu kimu agamba nti suna beni omusobola tukutegeke wosobola naye tumuteke wakola si wasobola tulabe kujjamu. Suna beni abera wa obajita babajita makutano oba uwa ebifobye yo nansa na abo makutano ni nansa na wano wano yo biwafu eyo ngovude ku Yesu amara eyo eh wanzo ko watula omuntu alogwa abantu eh ne rwana abera yo a jamu akwata kuva bolebo eh kitufu akwatira ddala jamu okuva ebusega aba kwata olugudu olu era le sat na listegede ntino suna beni yaliwo nabuza jamu afudde ku chwalo akamenge. Nwanga nchwa suna beni ali yao nente. Kato suna beni nemba zira tone. Oye wa CBS FM. Balalamu. Mukutabule chuma. Mukuagaruwa. Mukuulizibwa. Omuntu wa chengu gama nti. Ye DJ gama nti. Nze di wachitalo nyo. Nze DJ Roger. Atuwilo ya kuwasa jamu hawa. Obabu wali misana. Kani. DJ wangira starobu. Sambusa. Ewa bia uja kufuna katabo mwobo msoma. Afuna ainaji haku baku baby kadele. Umuteke mugugo tulabi. Chikadele wina kuita waliku museum wao. Olaba waku museum. Hii. Awa bafoka antiquity. Tebachi aina lugendo. Ainaji haku baby kadele mboba machindie yu na ye. Neda saga la mwogo gerida uina eche mani. Iba ambira starobi yato. Yomulembe guyaliwu. Siriera chitalo nyenye. Siriera mira rasta robu yali agenda okuvuga emboroka z'empaka mu lubiri. Nibatu gamba rasta robu agenda kuyita nakulabye. Ninga nsula nabulagala. Twadduka emisindi rasta robu atusange nga tutuse nakulabye. Era nali ku rawunda okuligende Mmengo. Emboroka ya rasta robu nibagati yeja. Nitubera kukuba nitukubenduru nitukuba rasta robu rasta robu. MC. Emirembe ejo. Je mirembe jamu 7 wetwa muubiranga engalo ate cholese chaji yabao achaliwo nezi chawuwa ate mirembe engalo eh buli oguda utegwenkana nkana kati rasta wange na rasta yagwa sagala mwogerera bubi teyagwa bati ngabo ogambye mirembe yavaako komo system
n'atamu ku kati n'agenda kuba bulayo bawuwa n'akomawo ne tukola naye ku super awo na awagenda okujokola namwe ku super nga ensi ya muvako da musajja ajja n'ebyokulya bye yajjanga n'amayunige n'ekyayiwe ngabeera wali emimondo lusi bamugamba temuloze woowe oyinza okuba tewakimanya nze namusangawo anti nze nkubudde bamugamba awe mulogo okufa ku super kusupa wali wabalogo okusinga bukedde ate yakolako ku bukedde abukedde mmwe mutambuza n'omufu tuli ku rasta robu anti kyenkugambye nti ndo bwebidda muddogo teri yajjanga namere naye gwe mamutu apika amayuni najja nago yagalyanga musajja wattu era nga buzibu kyolowooza nga ye sibira entanda nkunyonnyodde nga temusaaga baalogaani baalogaani nze banzijja ku KBS ababukedde nze natandika KBS eyo ate KBS yabukedde anti bonna abaava ku bukedde ne beyiwa ku KBS ne mbaviira nze natandika ekintu n'omugenzi Kasasa ne ndeeta owabukedde technician nti jangu nnyambeko bwe nagenda mukalu waali munaisijja mumwogera bankuba eddogo neegoba nzekka ku KBS ku KBS TV KBS abantu bakwano bange totemerera bantu ate nkulimbe nze nagitandika KBS ekirowoozo nkyava mu nze ne nkiteeka ku lupapula ne njigoba ne njifuna n'abo abaatema situdiyo ne mbaleeta gwe naleeta okukola situdiyo ye yannimirira ow'omugagga n'anteekamu eddogo ani akuteekamu eddogo eyajja okukola situdiyo technician abo bantu bange ne balyoka bayiwaka obabukedde bonna ne bakuŋŋaanya bukedde ne bagiyiwaawo ne mbakenganga bukezi banga nti abo tebalina ddogo bafuumuula mpewo kwezi bakuloga kusanga ku babba nakutya nenga nti ate era noono musanze eyo nenga nti yarabbi mungu wandaba otya wankuba bbalaayi ni mwana tuga oli kisajja kirungi sokomboli okakase abasajja bakufuumulanga gwe akitekiki nze ogamba kyogamba technician oyo gweyogeraku gwe sitegenda kugenda manya guwamulaba nze namuleeta twatandika naye okukola ku top radio mu 2022 kati ŋŋamba gw'omuyita nti jangu tukolere studio jangu onkolere studio n'atema ebintu n'atandika okuzimba studio biki okugira nimuga nti njagala ontende ne tv eno ku mpewo gwe technician kubanga zinali sibimanyi yes nendeka nga mazi nimuga nti nengenda mu kalulu kuma ekintu kyaffe kino nkomawo tukole nendeka nga ndaze ne lineup ya programs bweyina okutambula eddogo abasajja lye balina weegoba wekka gwe wagenda mu kalulu nenkomawo kati waha okomyewo wenkomawo nasanga omugagga yakyusa dde ebirowoozo nga nebyetwali tunyumya takyabinyumya byali bikadde amabamuwakulaniomukazi w'omugagga yampita nanga naye munno gwe waleeta nga ayogera bubi akwogerera bubi ddala ddala oyo mukwano gwo konse mukwano gwanaga nti alimba bannanga ebigambo byakwogerera tebiwomya nakalubirtmach ebisuse nga watujja wala nga watuyamba nga kibi nnyo ekyo kyaga ki kyebaasinga okwogerera mbaoliki mbunina akasente ke nalya ku mugagga tulina kaddiru ke twali tuyisaawo ka miliyoni 3 mwaga kasente ako namugamba studio nebino bino ogenda bikolera sente mmeka nangamba miliyoni 10 mwaga mwatano namugamba nti nti zikumala buli kimu kyonna nga n'akantu kako katadde kiwedde nga ewanikiddwa nti zimmala namugamba njagala miliyoni 3.2 zoba wandiika nazimba omutima yakyakomba tsw soni gireka nazimba omutima ngomaze omuma obugamba nti gwe zikumala ezizo 15 ntizimmala tolinamu nti n'akanga okantereddemu nti nkakuteereddemu nemugatika tuteekako 32 ku 32 nalyako miliyoni zaali 25 nalwana nnyo nveewo era endala yazirya yekka ontutte wala abantu bantu tuli ku bantu basuuna bbeeni ababukedde engeri gye balogamu obadde otematemamagnitudi yaddogo nti nga nkyatenda bali ate bali balala naye abo tebaali babukedde baali bali eyo baali babukedde era KBS yona nejjula bukedde then nayeegoba kubanga ze siyina ddogo
kati bwe nkusanga ku babba ningamba nti ateba nange ngudde ku kizibu mvudde kuba somesa ngenze ku headmaster kubanga golaba wakulira abasajja ababukedde nga goba kulira eliyo lyali zibu abasajja season nalimba kulira eliyo dogo lyali kafumura pau nimuna ingero kwetegereza bambi katoyina muwadde yirizi Mbechano bichambiro. Ingama chichine bambi yenzo. Karo hachi bachizunza, bachizene, bachiziri. Pikirina muka chikuma. Oliku Allah. Aba sajja. Kajati wampadde mbozi mpia. Guwa tandika. Zate ababori mkuogida. Zibanga baba tandika KBS. Seba kulimba. Zena tandika KBS. Chiche watandika. Biona. Kwa mabali baba zimba studio. Nabali tangaba kosi. Nga guwa chifoche chi. Zena nali overall manager. Ama unaenzo kuwa ya ligundi, supervisor. Wakuzimba, chizimbe, chamo, gaga, chigwe, na amaliza, na agenda. Kakati ulimularu, gwe. Ntia. Wengambiru ulimularu. Omugaga nze nalimulina, nalinkola kusupa. Mugaga o wano. Omukuru kasasa kati omugenzi. Nze nalimulina, ngali murutalurwe, na Buganda Land Board. Ensonga ze nenda gano zonaze ya kolangane Buganda, nesikabaka Mutesa, nze somanga kusupa. Sema timba ngamba tonja ukanya na Buganda kwezi mvira ngenda numba kasasa mugamba kasasa gongo beza kusupa lwachi tutandika TV ni radio ya fi lwachi mbona abona oine mbozi za Buganda eze baru eze takana bichi zena suma nga mpapula za mauli ngandi kusupa ndeta ukasuku ukasuka ukasuka kebisongo ukasuka sema timba kuita nti ndiyokura ndiyokura tata Tonja wakanya na chi? Na Buganda. Erangu tadde. Genda. Ngambo mugaga kasasa anti bonzi jeyo. Mwaka kasasa yosina mte gira. Kasasa na kuata milioni kumi na soka azimu. Soko jia weza. Ngambo uria kwezo. Ngambo tuteka teka. Ngambo tuyia. Nema kati wachi tukulecha. Fena kati na hachisobora. Olaba wafamuno ya murema. Atenze. Nse na mara kukonze nkubuli ni mubalira TV. Kasasa guwalida. Kati mpita muku anugu wange kamia. Kamia alude nyumu ya TV. Ono ayino mukono gwe guti. Kwezi. Kamya tubala. Hey. Tugenda ne muyitira kasasa tubali ikintu. Ko kamya anti anti okukola documents zonna na buli kimu kyonna. Njagala milioni zange chinana. Aha. Wagaba milioni chinana kasasa nakiriza. Nitandiko gobe ebintu. Nze ntwali mpapula bjukira o covid we yagira. Mpulira. Mukuru kasasa tasobola kutambula. Hey. Ndi mu COVID ngolonguze pichi pichi kuintambulira genda ku UCC twala sente mu banke za UCC twala wane bilango twala wane mpapula buli kimu ne tutunula ku bizimbe bya mukuru kasasa ti TV tujitekewa olutwagala location kubanga tuyino jiteka mu mulinga tusaba ku bizimbe byona ne tusima kine UCC muino jinyonyo yes ebizimbe tugendo bitika wano tugendo kusinzira aha ne tu sala ku kizimbe kiri akusanyu babies home Ekizimbe ekyo kiruddewo nnyo kati nga kyayingiramu amazzi munda. Ne tusalawo tulongooseeko floor emu oba second floor mwe tubateeka studio. Yes. Kati we tumala okusalawo ne mukulu kamya yali agoba ebiwandiiko ne mukulu kasasa olwo tuli aba. Ne tusalawo awo ne baga nti nno nze nina abakola studio abalungi. Tumaze olwo batutadde mu mpapula z'amawulire tulanze. Erinya olukasasa tayagala bamanyira kumanya nti yaina still gundi TV yo erinya kasasa broadcasting service zina lileta KBS chigwayo kasasa broadcasting service yes zina kileta twaleta amanya buli omuna aleta nange nende eteri yange neliitamu olutuliba satu kasasa oyukamia nange kakati mukugula okubanga twagula wo company Bobo gula TV yonina kubera ne company moji gulira. Kati nga kasasa ayinako na yinte percenti abana be omwa ayinako 5% nomulala ayinako 5% shares. Ne tugobe ekintu ne kigwa. Mpita abakulu bajje bakole studio kwanga nali mbalabye kabakoze studio za baba za KBS bichine mwakati amujje munkolere studio wemba litira Obaita. Jangu nkolele studio. Jangu nkolele studio. Oluka nga wanyumiza step by step. Yes, oluo. Registration is uwe de. Tugenda kolebi ntubisatu.
tugenda kola olupapula lwa mawulire tugenda kola radio era radio twajigoba paka wakati ne TV kati TV yasooka ya bwe bampisa obubi bino ebirala nebifa niwankubadde nali mazo bigobako nga mbitusiza wakati nga tulina olupapula lwa mawulire tuligestalize omugagga yakyogerako kikasasa ekyakyo ebigenda maaso ebyo byonna ye yagambanga yasiimanga busiimi ire yasiima nnyo ng'omulimu guwedde studio ziziwedde twagula screen nini milioni 30 ey'omunda bagitumya nabweru ebyo ngaze sibimanyi technician yera singo bimanya ni sente nga yazogera nze nalabanga oluusi kumpaayo tuli yange ninga sibitegeera nnyo kakati bwe bamala okukola studios akalulu kaali katuuse olwo twakkaanya ne kasasa nga alina okumpa milioni zange 16 olw'omulimu gwe namukolera nzize njogera bikikiki ne TV nga twakkaanya nti naye vabale twawandiika bya buntu nti anja kuwa sente z'akalulu milioni 16 bwe natuuka mu kalulu bwe nagenda kubanga zalinawo sente zange nayinawo milioni nga 5 bwe twatuuka mu kalulu kasasa mukubira essimu takyagikwata bwe nakoma we Kampala nti njagala sente yampa 16 12 eza Uganda kati omukazi weko kompyuta nanga nti nno kwezi banunga bakwogerera bubi konzi banjogerera bubi bati egyo si mikwano abo bewaleeta si mikwano gyo bye bagamba omusajja ebigambo biyitirivu konzi kati akalulu kaggwa jukira nakomawo ndiyala sikyalina wadde 10 konzi kali kangeni taking over ofiisi yange technician gwe naleeta nga tayagala nakundaba bwe mbeerawo yenna nanyiiga yenna nakuumira nakola atya jjukira nze nali nkwasaganya buli kintu kyonna akuumidde ebigenda mpapula z'amawulire nze mbikwasaganya paka lwe nalaba nga embeera eyinza obutaba bulungi naye nga tinyiza n'okulya obutwa nenvaawo kasasa waali taliiwo yafa afa ddi bamuziika guno omwezi oguwedde yakafa yatenasa abantu bakimanya nti omugagga wa KBS yafuna ne mu papula z'amawulire bamuteekamu ne tumusoma n'okumuziika ne tugenda tumuziika wali ekiteetikewo mu ttaka tannamalamu wiiki 3 yafa kati ani addukanya KBS abaana ayina abaana be bayivu badokitaaz bayina zi PhD babadde bweru ebbanga lyonna yali muntu mukulu naye ng'omuntu yafiira ku myaka 94 yali mukulu naye nga mugagga nnyo yomu ku basajja abagagga babadde babagagga mu Kampala wano abalinga basebaana Kizito leve eyo obugagga so ababukedde bwentyo nembatya kati tuddeyo kusuuna Ben ate onkubye wala neeze kyentegedde temuli ddogo ly'amaanyi eno ngabana bwenga se ninjawula ngabana yaleeta buki niye ngabana teyaleeta buzibuki anti wulira ze yali abanja nze natambula amamoze wuliriza bana basajja baali bati baakuba enjawula eyasooka yabukadde nga 18 ne bagiteeka mu lupapula kati mukuvaayo ziti ayina akises kuzaagamba ono bw'omusindika eri 10 okikola ki okitwala wekka tebyetaagamu ebyo ddogo naayongerako ekirala kaavuddewo okola blackmail sibwe ogambye kali byamumwa yalogesa bigambo ono agenda okudda nga kisaati waabwe bamugamba ono notis alina za rediyo tivi agenda gisuula yakola ku tivi yawa bwe biba bitufu byayogera akulensi kyeŋŋambya nti bakugoba dda kubukedde byebigambo bakugobye ku bbaba n'omulondayo n'omuleeta jangu tukole tebamugobaayo bamugoba baali bamugoba nkiwulira wano baali bamugoba era yaŋŋamba nti kwezo nyambye okunzija katebe basajja baali batuwumuza nkitegeeredde era naŋŋamba nti omugagga ono bw'abampa obukadde 5 buli mwezi nja kukola konze tofaayo nze nja kubagayininga omusaala gwo byonna opangira musajjawo tuvudde wala naye twakwatagana 2022 oliko obusagwa kati 2022 yali akola ng'ali ku top radio nga yendabanga omuto yali era muto ng'avuga na kagaali ka sports nga ffe tuvuga mmotoka
Biri. Ah. Obulid. Mm. Kakati yoyo nno. Na ye yakunku kibaje okukunku mu lwomukono. Nze ne bazakatonda. Nti mikise jange migule. Kitufu. Ojja kuba ne suti. Ateza bukadde. Era zentegeza. Nazimbe somero. Nga mvudde mu kalulu. Nga ne ku KBS siriyo ne nzimbe somero. Eh? Eh. Ye kyatalina. Eh? Ebirala sijja byoge. Tatugenda yenyo tandisa okuwandula obusa gwa mbulaba. Eh. Venom ebanzibu. Today ku Suna Ben. Tugende ku Suna Ben. Suna Ben. Ajja kuba ekinyanyanyanyi e Kampala. Kikwatayo. Kikwatayo. Katotegedde nti KBS nze nagitandika. Si kyalina kyempaka na mpozi nga nfunye yajja nandaga empapula endala. Nangamba oyo musajja akulimba. Baali bazze nga ba consultants. Ne bw'oyagala essimu ya Kamya wano ngirina. Eyagoba empapula. Nga namutwala ewa Kasasa n'abala TV bw'eyina okuba osobola ojjiwulira eddoboozi. Lwaki tetuddayo w'abaana? Baliwo. Tuyinayo sente nyingi. Gwe nze ndi musajja mukulu naawe leka. Akakana kakuttira ku obwo obusente kati sente ze nfuna ntono. Oyina amaanyi bwo. Siina maanyi. Nze nnaga akwogera. Nyaga eddogo sigalina. Sijja kugenda mu bya ddogolyo. Kyembuuza. Nkubire wano Kamya owulire simu. Tokubira musajja. Saagala kusajjula nze bintu biyitiridde. Era neetonze. Temuli baloga aba super. Ne bali batima butima. Balogo. Balogo. Ba black mail. Olaba neegoba nzeka. Omugagga teyangoba. Neegoba nzeka. Anti ogambye wayingiranga ng'entunulira gye bakutunuulira. Nandizadde nsobola okukanga abala ne ngamba nti njagala sente zange muzimpe. Ndyoke nve wano nandigaaniddewo. Anti olina omutima omukkufu. Weebali nnyo. Kye ndowooza. Era natambula ne nva bulungi. Omugagga teyakubuuzaako kiki? Wadde nze mukazi wa ate ye yampita n'angamba ebyo. Nga nnumirwa bambi engeri gyeraba gyetwava ne Kasasa nga Kasasa bamunyigiriza atulwanye nagendanga ku kkooti n'enfuba buli kimu kyonna n'alaba nga nalwana nnyo. Kasasa okutuuka mu mpapula z'amawulire yali tazinako access okubeera ku radio ez'enjawulo. Ninteeka eno ninteeka eri nga bw'omanyi eri enkola yabo. Yakuwa emitwalo nkaaga. Nkaaga. Kati nagamba atya ku ssente zo? Talina ssente. Sirina ssente. Kwata ye nkaaga. Naye omugagga ye yali yakugoba ndayirekitire nga gwe tokimanyi. Anti ng'ono amaze omuteekamu obuyiro. Nga naye amuloze. Oli yaloga oli. Inaloga omugagga. Sijja kujulira bye simanyi ebyo. Kaakati. Embozi ya Suna Ben eri bweti. Njimpe. Zemuwadde yange njimaze. Yajje Kampala, kugambye amalu mwegalige Masaka. Alina ebintu bibiri ebimumanyiddwako. Kuba bidongo bino ebyebinyaanyaanya ne ziri enva ez'ababajjo. Ez'olusaniya. Ez'olusaniya. Ez'akayibanda. Sinabwego atumiza ku ssowaani bwe mbamba alengedde. Ati lwa lusaniya. Omuntu asobola kukuta kasowaani. Tewali atemesa haafu. Otemesa kiro. Kati bateekako n'ebyo ebyogaboga n'ebinyaanyanyaanya ne luba olusaniwa abagiwako buyiiku. Ne ziwere kiro bbiri. Anti baliira mu gurupu naye waliwo n'abasajja n'abakambwe. N'omusango omusajja ng'atudde ku kiro emu n'ekitundu agirabwo. Ate nga tannalya kyamesa. N'ogamba nti obubaka tate. Waliwo mukwano gwa Moze ow'ennaku zino. Omutegedde oyo omuwanvu omunene. Mutegeera nnyo. Mbadde gamba. Kiki ekiriisa abantu kiro. Abasajja baluvu. Nze kankubuli abasajja baluvu. Nze nina mukwano gwange alina olubuto lwiruti. Naye ate nga yatandise kulya kirenge. Waliwo ekyo twali awo twali kukola efaamu ne mugulira ekirenge ky'ente. Naakirya kati nze bwe natumye ekyange ne mputa kasupu ne sikiwulira bulungi. Naye ng'olubuto lwiruti nakyo naakirya naakimalawo. Ng'akitenda buwoomi. Buwoomi. Nagamba nti konaleba oli waddala. Omwogedde waliwo omukyala eyo okubukedde. Baaleetako gundi sumbuusa. N'agamba abaana ne bagamba nti nga nyingi nga munaleeta sumbuusa za gurupu nga abiri. Ne zino teziwoomye.
koye muzimpe kampulire yaga zino tezunga zuma okufa nasesa ziri nase buli omunaga abantu asatu bonna bagamba teziwoma kati yakiwulirira mukutikkula mukutikkula awali obuzi waliwo abantu nga yayina olubuto lwenyini nga mubaya nnyo nga buli lwalya nawo emmotoka ze ziyimirira ayitewo kitegedde naye Suna Ben nga mukuwa Suna Ben ayina ensasagge kati ensasagge y'ekigambo era nakyo kigambo kyennyo yasinga okikozesa ensasagge ayina omwana omuwala gwe yazaalamu mukazi we bamuyita oba ye Mary naye manyira Nambwayo Nambwayo ono bangiokobokedde akawala akakakola entertainment gospel gospel y'obulungi si nnyo saagala kawaayiriza gwetomanyi bakazi balungi oyo muwala mulungi nnyo leka naawe ayina kala ya mulembe kakala kali fine naye obulungi bwenjagala obwo bukala bwenjagala ayina mumwagala Kanambwayi kakala ako kankolera okufuna mwagala nnyo okulya ku kasasiro ati tutya kati bakutuma bawala balungi ng'oleeta Nambwayo gwomanyi ekimulimu ekyawaliriza Suna Ben okumulumba Suna Ben bw'okwata list ye ey'obuwalawala bw'alina buli bwe butyo buli awo Nambwayo ayinayo akalala sajja kwogera manya ga bulala buli awo kati buli mu kyama ki omuntu ava kikulego ki kambuuza ekibuuzo kyange okitwale kijja ku ky'omuntu ng'otegeerekeka ng'osangibwa mu buwalawala buli awo bakazikazi bali awo nga tulaba oyina ssente ngenda kuleetera wano guwa kyazanga lwasa bulungi nnyo abakazi abo basire kwini yazaala mu bameka sijjukirako n'omu nti gwe yazaalamu n'omu talina gwe yazaalamuga n'oludini oyagala okuzaala abaana tokwananga abo bakazi abasosola enjala ababeera bwe bati baweesa kiraasi abo tebazaala abaana balya ssente bwe luti naye ng'oyagala okuzaala abaana genda mu bakazi bana mu katale abatunda emmere ajja kukuzaalira ebya naate ebigezi ebirungi genda mu bakazi abaweereza emmere mu wooteri bajja kukuzaalira abaana kubanga yakweguya bamaid nva nungi yazaala bameka alabika yali tazaala buzaazi yali azaala naye naye yafuna ebizibu bye nabatanzi yakazaala bameka nabatanzi oyo mukwano gwange ebintu bya lwasa byamunyigisa takyanjagala kakati anti mbuuza yazaala bameka mbuuza omulala alina omwana simanyi ayinza okuba yazaalako edda nga tannanyirira kati kyenjagala okukutegeeza nti Suna Ben musajja mugezi nga ye yava e Masaka amanyi ennaku ye azze kuzaala mu bantu b'e Kampala gwe tomanyi kigambo kuzaala mukazi w'e Kampala kati oyina kuzaaliramu abo mukazi w'e Kampala gwe ŋŋamba lwaki olundayo era abalinga ab'e Masaka anti era abo nebakuzaalira bano abalungi tebakuzaalira tebazaala abo bano bakubiramu ebinyanyanyanya tebakulimba ababeera mu binyanyanyanya era nabo bali bwe batyo anti bebeera abazaala abaana kati Nambwayo bw'oba oyagala okuzaala abaana funa bawala ba bulijjo bali awo bwe batyo batambula tomanyi obajja obagenda obajja abo bye bazaala abaana ate munaye bazaala abaana abagezi ze kankomu mubanzaalemuko era mubanuruddini mujja kukoma ku baana omu babiri kubanga nti munoonya bakiraasi tebazaala babeera munankani buno obuziiza okuzaala ate bali yakuwa nabaana we bulungi nnyo gwamanya gwe weesosolera kintu kyo nze nazaala omwana first born wange nga ndi mu senior 6 wakeeramu ate nalina ennaku ate ennaku ejjo my first cat gwe nazaalamu omwana mumuwe 6 muwafunira wasookera nze nali simanyi ensonga ezo nga buzibu ki nakulira wajjajjange nga revulandi tubuulira njiri kati mbuuza nga saluti tekuba buzibu ki ngekuba bulungi nnyo naye ngoga baabagaane waka ngewaka tebikolebwa ebyo bwenavaayon'otuuka basinia 6 bwe natuuka namukozi olwo ndi mu kisulo neetwala ndina abalenzi bane awo ensasagge neebaluka saluti n'ogamba erina okukola emino gyayo butereevu first kati omujjawa namukozi era yali musinia 2 banaki era oyoyandeetera obuzibu nze sibulabanga nako muwala yali mwesi tu ngaakuze muwala wa Haji Mukibi Asumani sajja oyo yali naggala gyawe nateeti yasooka okuzimba ennyumba eyetegule waffe emityana n'omuyingira n'omupasula kyenagwako bwana gundi Suna Ben oyo sibimwagaliza gwo zibampa matula ku ssomero ne bamwaga sajja
tadde wali benzi waluna haju mulale ali awe mitiana ne wangade gwe bampitanga mu Faransa gwe nga chiri chi kyasa katira kwa coach fubat empale bazite mawansi nze nandi wali nkankana bukankanyi windi banina kadi nga wali wa France chizibuchi ndi mkuri style hey saje na ambuza gwe okutu wala mukomera no kusiramula oyagalachi ningamba basiramuli nze na nibatu myao musajja kudwalira abasiramu emitiana nibamuleta olote babuzza kubazadde boreverant babimutadde muwadde ngajja anti okubimanya toyina ogenda bimugamba otya nti nafunisizo mwana wandi olubuto kijja kitya ku mwana wa reverant nza yenga ulira tanti ndebase kumukazi aha nga munangi omusajja angaleta omusajja yaleta matofali aga nagateeka mu kinabire awe bafunira wuzu na nyambula na agantu uzako sajja ne mbulwe muitako dokitali yao mbulwe muitako nyinya na umutwe ne bakuyamba sajja yanko lichiga ne bakuyamba ya nyamba ne ya mwaga katini ni naka ni azitwalile ko uli ya mwaga soko leke bako kusanyalaza ti bakusanyalaza kiriza bakusanyalaza yanku bobu isobu niyo yeah. Kubanga nali musajja mutiitizi nga natudeda kasinza muga mati sinza sanyalala ojja kunyiza abasajja ojja kunyiza abasajja era ya mwage nuwansi nga mpulira nakubwa mulanga gwali gusombode n'abantu bonna yaliye tamanyida kika oba najjulu yali nnene nze nali manyi nti nibakwata bukwasi ddiba bati nibasala nze nali ndowooza uwa ajja awata mpola mpola mu oda ekiri kye nagwako si kirojja lwakubagika ku baana b'abasiraamu mwana wa musiraamu ne bamwaga ne bakusala ne bamala okunsala ne banteekako pulasita ne ŋŋenda ewakane nebaka nalina akazigo kange kensulamu nina akaseffuliya kange nafumbirangamu akamere kyalina kyogero nno kyawaka banaize nina ennaku mpizikivu jajja yakimpa kyali kyogero ky'abaana waka ŋŋenda ku ssomero olwo netandisa okwepangisiriza ke kaseffuliya ke natwala okufumbiramu kakati banteekako omukazi bamumpa bantonzeza shahadu bakusazi wano wunyi otya njagala mponayo empona yali mbi nnyo nze namala omwezi mulamba ng'ogenda emmanju lutalo omusulo ogwo gubalagala nga bakusazi oli mukulu okusitama ku kaabuyonjo owulira ng'abakulu bagendayo wekati mubakabu saawa yonna bakka waliwo yali eyegomba toyiza akanyeezo naye nga olaba essaawa yonna abantu bagenda kati nze bye natuukako tugende kusuuna beeni nze kyenkugambye nti nno omuwala baamukuweera ddala naye ba oluvannyuma omuwala baamukaali kawala kalungi nnyo ka mukyala yafumbirwawo lugoba era okyamulondoola nedda bambi atitwezaala twazaala omwana mutabani waffe musajja mukulu ntegedde musajja mukulu mbadde ŋŋamba nti omukazi waabandi era okyamulondoola n'azaala n'abaana abalala bambi n'abaana b'omu yasomba byamawulire era namuyamba nnyo kakati nze nali mwavu nga sinza kukkiriza ng'omuwala tayinza kukkiriza kubeera nange ate nga famire yaabwe bagagga nze ndi mwavu ne bamutwala era nange nakkiriza ne bamutwala jajja bwe yabimanya ntibamumpadde jajja yatunda ente n'agula engoye kanzu biki ne tugende wabiwa omuwala n'abisasula omuwala nebamumpeera ddala nze nga ndi mulenzi muto nkyasoma olwendabirira eno ndabamu abo bakwadde omuwala batuyamba nnyo abawomuwala jajja eyali azaala taata w'omuwala yatuleeteranga emmere buli lwakutaano yabaleeteranga emmere naye ngaomuwala mukubi wa ddansi yeyanjigiriza n'okukuba omukiri mbiseera ebwo twaguyitanga mukiri mukuba omukiri okufa twabanga ekizibya masalex bamuyitanga masalex sawa emitiana nga tukuba ekizibya sawa munaana nga twayingidde dda ne girlfriend wange tukuba ndongo okuzibya buddi ne muddayoeka nga mukooye bulungi ne twebaka tugende ku suuna benikutegedde kati suuna beni gwogamba mutuufu abo abakazi bwe batyo be bazaala abaana naye kakati yafuna akaana akawala kannambwayo akaliisiza ku nsiko okyogerako kyo nambwayo agamba baagula ennyumba ettaka bombi puloti ku ntebe roodi okwo
Kamogo wa property consultant yabakola ki yajibaguza yajibaguza beyambye yambye bayinza okuboba tebenkanya tebenkanya sendi njoba milioni 5 bana noleta ye 15 nze nendeta 25 nga family batuse batuse bazimbye zimbya wakayumba nyumba yabwe tenagwa nebagamba suna atuka makati ekirozo kichuka namba yogwe bilibye nagambye obuguru bote busanide kutula mmoroka yange najje Kampala kufuna mwala mulonji bwe mfuna stella kiba kisinga ku mfocha namba ayo obabwe mfuna mwala kye oba silivyo bani namba yagamba nti nze nakusiima nubwa suna bwe mbaliga zo busufu bwo masaka obo bibo ebinyo bye masaka nze njagalani nekala nekala namalo nokufuka kubuliri bambi naga nze ngenda nawe ontegedde bulungi Yesu una agamba wanesi bako bwesi bi ebyo byagwa era sukumanyi kati nambwayo arabiganya naga ati wali buzibu kanyingirewa mu nyumba ngatenna gwa suna agamba ogunywa nga nebuteeka wano siwa wo this is my house nze njagala bawala balala sigwe wobo tandikira gwa gwolereza abawala abagambi atoliza ne suna katandika nasimba ko nyumba awe kawala mchala wange katamanyi mchala wange waddala katamanyi waddala toyina yatali waddala tugwa kugambe waddala gutwa tandika nayo bulamu va ku oli gubansira mulirako ne icho kusilama nade gawa mara no funamu saja bonabo yitaka kubaba tayiri de gwo kiriya nanze naterera Goli na bana bonna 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 ramba komode neha emyaka ino wagulunga wandi bonyogonyo ku na wali nalingu kaluba wali okaluba ne at least kyali kikaluba nyo manyi kikaluba ne ngamba kati okuchija ko lwali rutalu chagwa na chiita mu echo nacho ne chimali echo chagwa era gwo kuba campaign abana boga mama twali baba twala bato zenye aba saja bemanyi nga siba silamu nagama bamuyita musazi musazi omanyi musazi John Mary Moze oyo mufeka musazo manya ali mukuteka mwa yagamba yagamba omukazi yenna wa twalirwa mwana ne bamutayirira oyo mwana siwe jabange baba tayirira ochogera koshi oyo mularu jewali musajja muyonjo mbuye si musilamu si mutayirire yagamba mbuye si musilamu omusajja yenomu aba batali batayirire batambuza ne ndwadde batambuza kabotongo enziku mara nini musajja inote kwa kuba muri mutayiri wale batu kwa mushenge bagalo bakola ke mikola aba batali batayirira muri mukoro bagwagala eh te bakoli baba no insu oyira bashogere cyane zinge era bojja mwaka wale ka ku munda nuko tika kinyindo butyo juri wobonerera wobonerera abo bayine insu nawe reka twagala basajja batayirire kakati nze njagalo kolira soko wesu na bene nasimbe nyumbe kawala nga mucharange tamanyi nanino umuntu gwenjizimbi na yomu nzimbi kwenye na jizimbi saye ya soko kunsu zanga na kajie Kampala na kolo rugambe wa mchala wana nti endo kuwa kuredio nga madamu wa ingi denjo eh? Nga jingi dibaji kuba plus gundi siri ingi madamu nga jingi dali wali ya kumye na koto nazikuwa mune zaatu walio zimbi de girlfriend mulala ya womye na itirida gwenda linda zara mwido wa vana babiri ewa na seka kansoke kuwate kumungalo Oli haji sawa yunu ina kusaza. Ati zempo gamba zempita zembuli la suna bedi. Nanti nekati weta kukuto. Salamu alayku. Walikumu salamu. Gena mazo. Natola shahad. Walino mchara. Wali wazalamu abana babidi. Tatinjagala muzimbi la kayumba. Kukari katono. Na katuari. Uyo wangu wadala. Nganguzoru inansa nakati wena zimba makama nene. Katika nunjagala kazi mkawono. Oli muzimbi leri. Omwejeku. Ogeno mwejako a ogeno jizimbiri ngatale tawalala nyo asanga jingi oweka nebo kubanga nalimpangisa self contained ni akayumba kayingide kati nebo yajiyingira nensanga nga mama yajiri moyo muchala wange wakolotia kakana oli walito wa mugamba konti nkuzimbira yali project twajigula fenda no kujizimbe oli omulala ne muganti wategedde ndi omuchale nyumba jingide kakana kanzimberi njangu ye nkuwe nyumba yo te ya papala ya papala ni inga tayina chakola
Kubanga ono ye nakaza de tebiba kuata ku anze tombulira atenga nasonda ku proti oli yamanye nakuyange nasonda ku proti nebo bate yasonda yasonda yalimperekera abasajja kakati mamo abano oli naigo kyo kisobola labye na ye naku gwe tubonye bonye ondaze proti ne ngambi ozimbiranze ngwate mama wazo kubanda ngi nyina abana ajitutta ajitiri mama wabana si kankubulinzo muchalo oyo nine kitiwa chemmuwa aliwa oyo nyinyi mchala wange owe waka nze nine kitiwa chemmuwa si sirina na chenjogera kubanga futu manyije twava mozo tuongere light mhm nenge murekere nyumba kati ne mutwale nansa na ne mugama tuwategedde nti ine wanu wengendo kuzimbira nanga nti au gabawo sagala byakunimba sagala nenzimba makennansa nga marungi ddala ne mugama mama nti jangu mperekereko ne mugama nti nyumba yo jiraba nti ojiingira watu jiingira nti angenda jiingira Atenze nagana nalina nyeko. Nitadde kone boys quarter ndi nyumba ndere weri era bikabulungi jo. Yeri kalina. Ah. Hey. Atiyo kalina ya nakuzino. Era ya mchalo uyo muba mulala. Gwemba na yekati. Ono waka kati. Hey. Hey, okay gena mas. Kakati. Na mugamba nti eri kakati kanjidize nyiniyo. Mm. Koyi nti ah neri njide kamba pangisa. Empulira. Konza kakati boberi njide kamba pangisa kati jo boberamu oli kamuweno. Naga nti aleta moto kansenguke netuji musengula nemoteka mwenenjo ekyo mukiso mulungi noli naye na paluka na basajja bachi abalala abalana ine muwa muletera guwa muletera embere kama yamponya eyo sana yalizadi na bana batali bange kakati shuna beni bobanga nambwa ayobonye bonye na ye totunulira bibi totunulira maguru gakula bubi gano gotunga tunulira ne tunulira saidi yebintu ebirungi byakolera ate bangaimbo ne mubivurubye nambwa ikawala kakozi yes ke kaleta ba sponsor ke kalwa bichi mbone ne yetaka namba ye mukwano gwaka moga ya mugamba tuguze ploti ku kibanja mpola ngabitufu ne 5 tulete bibi zikwati oyo ye mukazi suna beni bino obuvubuka busoka ne bukuwaga naye ku nkomerero kubanga kati abantu mwagala tibamwagala ntibamwagala suna beni si musajja mulungi ennyo tibandi mwagadde lwa bulungi tewali tali ko kirungi poze okubanti mulamu suna beni oliyo nambwayi yamwagala ye mukazi w'omutuufu ye mukazi w'omutuufu era bwana amaliriza bano bonna bajja mukyawanga sente zikendedde adde wanambwayi Mwabali bate batwalanga nambwayo. Naye yamufulumiza n'ebintu namugaza tamulabanga ko tamumanya. Naye namuina muno omwana. Ekyo ky'omwana kye kisinga. Emyaka egi. Omuntu akuzaalira omwana n'agenda mu. Naye tayina mwana omu. Ati nebo batwala. Mubakaza abalala yabayagala mubali abalala. Bali bakuzadde mu basenji. Nze mukyala wange omukulu. Yanzaala mu nga ndi mwavu. Naye mukubuza wali obadde ko n'oluwalo olubi. Nero kwesula ko mbo oluwase. Ngo n'omuzaala mu omwana. Kiri kyali kwali kinyomo nze I respect my wife mhm muchala wange yanjagala ndi mwavu ekitegeza ali na genuine love iyi ali mugagga iyi ali mwavu aha kakati yayina abasajja abalabali basobola mu kwana bayina abagagga bamugana naye ah te bamugana kakati nze bwabanga yasobola kunzaliranga ndi mwavu ekitegeza ali anjagala yali akwagala bana abalala banzali denina ne namba ya sanze suna beninga ali na yamusa suna beni ave masaka ngoreda achikubiye kundi tereze nankani yangi igende komauna eh temune kwasa eyo simu yogira ava ku simu ono ya setting obubi wa maybe ntu byange ko setting gwe settingi kati ataleta mu simu yo simu ekigambo kya simu kya chachi tuteka yo chachi simu chija ijo yo wamu ya manyine amanyine obu wakati rwabwe ndagire ke simu kano kakadiye kano kanteke mu kano kankoze se kano kati akuzese za munyotima mega kakadi mega tron tote katima mu chintu cha munno tonjagala tomwagalo limba tonjagala damu sitinge chintu chiye obadongamba eh suna ben nambwayi atwali nyumba iyo baba yateka ko sente fa abasajja tutubira na maka abachala babira na maka omusajja ngaya erafu omusajja ngaya kuzimbira maka fwetu twezimbira omusajja toba na maka maka gabaga mukazi bagabaga maka ga Nuruddin erafu abagenyi bajja bagamba batya to omusajja yakuzimbira maka
webaze no musaje yazimbira mukazi we nyumba oye yamuzimbira omukazi we yamuzimbira olimutu si kwezi wezimbira enju omukazi wa muzimbira enju baibe abachale bakugamba nonzimbira nyumba ngali ngali yendo jisulamo yekka kojo kubuzwa oyine nyumba yonzije chovula abakamati abakazi abakaza ewaka abakazi abakaza baba zekaza rujjo abakaza rujja yes kakati gwesunda beni oliokolete empala close abawala zenezo kula nabo yabazala mu iwa yabazala mu abakuye njira tewa ina contribution ku takali no omuntaka olwa ku kya yagala mbola mu nibo bo ina kyo yagala gendo okikolere bali ati nekolera kino nze bwe nafuna omukyalo omuto nazimba kalina yange ne tugenda omukuru namulekere emirembe omukuru kasitayaleta mu embera no gamba a ani gali namba yenzo kuba te CM kulu ani bo basi CM kulu na ya contributing ko poloti yenu sentence ya teka ko nebo babuddo bamanyi nebo babuddo bamanyi ate kyo kubi ayino musayi go olereza ba made ayina nebo ba made oba sich made wa mwebaka konga tomanyi nti made ero obugulu obubi wa mwebaka konga tomanyi nti ayino obugulu obubi kugamba kirize ki kiriza nze seba kakumukazi gwendi na munkeka kozi wagambi gwabo abo boyagala abo bwe bawa kuzala abo benzalamu meidi mvuga mmere ki boyagala na yaba chenjagalo kubula nti abana bange nze niba za katonda bagezi bazibu eh bana bagezi nibo bazala mu bana bakikina zobugalo usanga bandi badde basiru bana bade bakikina lobongo naye abana bange bagezi nakafulumya babiri mozesu abaina zi diguri omulalanira masters mozesu wosu nina akola bisem ali mu senior 6 bisem atenga ne bali bonna abo babadde basoma science biology chemistry mathematics atemwala omugamu yasoma environmental science oyadda ko yasoma quantitative economics kati ali ku masters bio statistics byo nabiyogera sina chenso bala funa mali ana abo bebana amagezi ga mama babwe ero mchala ya contributing 90% ya magezi go mwana kuba mpulira go sikulira mungu yogera quantitative koji zinange nakora pem se ku senior 6 so abo yogera ku body mass nakora pem obuzanga bakadumu kasabe twasomanga nabo eh zindali mu science mu binyo ngatosa agibu ako saru kubala physics chemistry bijebi una nina kolanga pem njagala kuunzika suna beno damu omugambe ekisemba nabavubuka abalinga suna beni abazala mbana baba na abalala mwina omukazi gwoza demu mu ekitibwa nazala mu banji nibwo boza demu banji ne yasoko okugumira embera yo omukazi no nokole ebivulu sente naziteeka mu hali yayo nazivuga naziteeke wakana atakubba wadde 10 mu ekitibwa todda mu kweswaza kufulumya mukazi gwo oli musajja mufunyi funa poloti endala omusajja agagga wala bintu akayumba akamute kamalambo ina akayumba akamu kojo kulera mu ogobe ono mukazi olete mu ono nedda kati gwe no babo bato mwagala gendo bandenda ku nyuma ochoyogedde njikira nanga nyina akayumba kanyenda zimbe eh mbanka zimba akati uso waguru tu chamalize omukazi yali nyaboda jesali natuka nunnga ebula wiki bili moyigambe jangu tukayinga nena limu bulira nti ndi mukazimba ujja kayingira nuza nagambe no wayinzo kubaya ati baba yina mweroza nti wali ugo balambuza ayo mulala naye yagena najirambula mangu nyo nakayingira eh bwe batyo bakola suna ben kadamu kweswaza njagadde basi bulira wano naye nga no bulogo bungambi netima oyine mbozi nene nyo oyise mbintu mimi mbansa zewo kunyumya nyumya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalamu wa rahmatullahi namba message ibyo tesabyo na ku 0701558563 ka whatsapp au kakola nyo 0701558563 chobuza chotesa tugene maso tujja kwa tukwaragana mulundi omulala mweraba.